Alright, Bantu wange amanya bampita ye Korea the #1 music analyst in Uganda. Olunako olwaleero ziri ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'ekkumi omwaka 2020 mu ngeri ey'enjawulo leero tusazeewo tujjukire omuyimbi Lucky Dube eyafiira ku lunaku luno lwennyini oluvannyuma lw'okutemulwa ng'akubwa amasasi e Johannesburg mu nsi eya South Africa. Ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'ekkumi omwaka 2007 gy'emyaka 13 gye twakakuba kati amabega. Leero nsazeewo mu ngeri y'enjawulo mbawe ebitonotono ebimukwatako ebitonotono ebimukwatako bye nasobola okuvumbulako omuli obuzaale bwe, music we ne awadi ze entonotono. Lucky Dube yazaalibwa mu Imelo Mpumalanga province mu nsi eya South Africa ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'omunaana omwaka 1969 era nga Lucky Dube taata we teyali musajja mu South Africa. Taata we yali musajja mu Zimbabwe eyayitibwanga Southern Rhodesia. Maama we ye yali omukyala mu South Africa gwe bayita Sala. Lucky Phillips Dube agenda okuzaalibwa nga taata we ne maama we baakita dda kiyite okwawukana era nga Lucky Dube yakuzibwa single mother oba maama we yekka kyeyava yamuwa erinnya lya Lucky anti embuto ze yasooka okufuna zajjanga zivaamu. Kakati luno lwe yakwasa omwana n'amuzaala kwe kumutuuma erinnya lya Lucky ekitegeeza omukisa. Lucky Dube ebiseera bye eby'obuto ebisinga yabimalanga ne jjajjaawe omukyala. Okuyimba Lucky Dube yakutandikira mu kwaya y'essomero nga eyo gye yeegattira ne banne ne batondawo kabandi kaabwe ke bayitanga The Skyway Band. Ku myaka 18 gyokka egy'ebukulu Lucky Dube yeegatta ku bandi ya cousin brother we eyayitibwanga The Love Brothers Band nga bayimba ekika kya music gwe bayitanga Mbakwanga. Atamanyi Mbakwanga ndowooza yalinga kadonkamu we South Africa nga bwe tugamba nti Uganda music yasooka okutunda bamuyitanga kadongo kamu, kakati South Africa music yasooka okutunda bamuyitanga Mbakwanga. Yoyo music ba Brenda Fassie gwe bayimbanga. Wabula ng'eno Lucky Dube yali tasobola kufunayo kasente kamumala kwerabirira kwebeezaawo ye ne baganda be ku mulimu gw'okuyimba. Yasalawo anoonyezeeko omulimu ogw'obwasikaali mu night parking eyalinga mu Midland South Africa era n'atandika mpola mpola okuba nga yeekyeyo bw'ayimba bw'akuuma nga bw'ava ku show adduka jambwa okugenda okutandika okukwata akasaale okukuuma emmotoka ne pikipiki z'abasajja mu parking eyo gye njogeddeko. Bandi yaabwe eyayitibwanga The Love Brothers Band yatundibwa nedda wansi wa record label eyayitibwanga Tell Record Company nga eno yali ekulirwa omukulu Richard Seruma yenze yeekolera tugende mu maaso. Wabula nga bw'omanyi nti ensuwa bw'ekyusa amaaso nga naawe okyusa envubo. Lucky Dube we yalabanga Mbakwanga aganya omutambulira obulungi yasalawo okukyusa atandike okuyimba reggae wakati mu kwegomba ennyo abayimbi b'e Jamaica okwali Peter Tosh ne Jimmy Cliff. Akobanga mu budde obwo reggae eyayimbibwanga abayimbi ba Jamaica yali popular nnyo mu maserengeta ga Africa. Bw'atyo Lucky Dube yatandika okuwandiika reggae music nga ayambibwako mukwano gwe eyayitibwanga Dave Sego oluvannyuma eyafuuka sound engineer we era omwaka 1989 yafulumya album ye Rasta Never Die okuva olwo teyadda mabega. Mu mwaka 1995 yafuna contract ne Tabe Records era basooka okufulumya album ya Trinity eyamutunda ennyo eyakakasense nti wamma omwana w'omuzimbabwe wadde ng'alimu omusayi gwe South Africa ayina ekitone era ayimbira ddala. Mu mwaka 1989 yawangula award mu Oko TV Awards era nga oluyimba lwe Prisoner lwe lwasinga okumusobozesa okuwangula awards ezo. Okumanya Lucky Dube yali w'amaanyi. Albamu ye eya Victims eyafuluma mu mwaka 1993 yatunda copies ezisoba mu kakadde akalamba n'ekitundu okwetooloola ensi yonna.
mu mwaka 1996 yafulumya alubamu ya compilation era bizinensi ye ey'okuyimba yamukulembera n'afuuka omuyimbi asinga okutunda mu Africa yonna n'okuwangula award eziri ku mutindo gw'ensi yonna. Omuzimu ku album za Lucky Dube 22 kwaliko reggae strong, let Jah be praised, war and crime, I am prisoner, back to my roots, slaves, don't cry till you lose it, how will I know, different colors, remember me, ne ndala nyingi. Albums endala nyingi ezayongera okukakasa ensi nti ono ye muyimbi asinga amaanyi mu Africa n'ebitundu bya continents endala okutwaliza awamu. Lucky Dube yasemba okujja wano mu Uganda, tewerabira nti yajjawo emirundi 3, naye yasemba okujja wano mu Uganda omwaka gwali gwa 2023 ng'aleetebwa omukulu Musa Kavuma yali wa Keti Promotions ne Magazine Promoters Company. Era nga ennaku z'omwezi lumu August omwaka 2023 yakola show ku Nile Hotel mwe yasiibulya bannayuganda, mwe yayimbira olulimi Oluganda. Nkakasa abajjukira obulungi mu bijjukira we yagambira nti bannayuganda mbagala nnyo. Akatambi ako akeetaaze ojja kumpeereza WhatsApp namba yange 0701748828 nkakuweereza owulire Lucky Dube bwe yawoomesa olulimi Oluganda. Lucky Dube yali yakava ku tuwa y'ensi yonna ng'amaze akabanga nga tali waka, nattibwa abatamanya ngamba abamutega ng'ava okunona omwana ku ssomero ne bamusindirira amasasi mu Johannesburg, ne bamukuba amasasi 22 agamuttirawo agamugirawo mu budde, wabula ng'abatemu we basimbibwa mu kkooti bo basobola okugamba nti ffe tetwotegedde nti gwe tutta Lucky Dube, twalabye emmotoka ne tugyegomba, bwe twalabye omusajja w'amarasta twasoose kulowooza nti mu Nigeria yagirimu, wabula senga batwamanya nti tugenda kulumya abantu nga tutta omuyimbi w'eggwanga tetwali kikoze. Amanya bampita yeekolera. Teweerabira okusubscribinga, mbawaddeko katono tusinkane.